Chadachi, chimaze ne chisembera au close. Nze wa Emmanuel, tubera ku lifestyle nga bulijjo. Rose Construction yebera ku 0788894 9095. Ejja kukola bya kuzimba. Nze bampita wa Emmanuel ku nsonga z'ettaka. Ojja kunsanga eri ku Facebook. Genulenge page. Kale, banaffe aba mu Middle East, mwembadde musinga okukaaba ennyo. Nga mu complaining, nga mugamba nti lwaki government eggula airport ze komedi ezisinga okubeera ku internet okulwawo okuwulira omuntu ali mu America ng'asabye gavumenti okugulawo oba ali e UK naye okusinga okuwulira bannaffe abali e Saudi, Oman eyo. Lwaki? Because basinga okulivinga under a harsh life. Abasinga baagala kukoma wano ku butaka ne babadde bakicomplainingako nnyo. Ne tubagamba nti munnange gavumenti wateekateekera embeera mujja kudda. Buli finola weeks bbiri abantu bisatu bali expected okubanga balandi ng'eggulu mwawotegedde abeera ndani baatuuse n'abe South. Kati olwaleero ekiro kyaleero bannaffe okuva e Sharjah, Sharjah Dubai UAE n'abeetooloddewo ennyonyi yammwe etuuka leero. Kitegeeza kati tusembedde awo wammwe out together. So buli omu nabagamba bintu bikyalimu amakoona kwebuuza tesimanya twewanisa tutya bangi mucomplaini nze. Ne mbaddiramu tesikola kwembase simanyi nnyo bivaayo. Okwewandiisa oba tebakwata masimu. Omune mwana yangambye nti embase tekwata simu wiiki namba biki muna ebizibuzibu si byangu. Naye siko obulamu tassa mukono. Olina okubeera ng'onoonya buli ekisoboka to make sure obeera mu abo abakomawo. Twabagamba bw'ota bw'oloba mwe tujja baziika. Abaana ddanga muli balamu kizibiroke lwana omegeshwa nti obeera mu abo abakola ki abakomawo. Walo pointi wetuuka nga it is you. Not me, Emma, not anyone else, but it's you. Go ino kuchekwatiramu, neweteramu omukono gwo, nofayo, nokola save, nokunonyereza, okumanya how, ongeri joso tukamu wano. Obo chitegira. So, enyonyi yoyo tetaso sembele wamwe, bannamwe bakomole lechiro. Obo chitegira. Sina chini watu senada. Ulualero, we expecting them. Maiza nukua kuchiseba randi zeta. Mulikinga, yo, chiwa chitegira, chizamu ama nyinti, tusembeda wakati. Tuli awo kwembasa awo kumpimpi. Mwetereze buli omu woli awulira nga toli bulungi. Vaayo. Naye akabisa akajanja tulindemu. Tempa kunkana. Mugumye ebbanga ddene. Mugumiikirize. Mujja kuvaayo. Okitegedde. Bannammwe abasooka okuva e Sharjah. Batuuka. Olwaleero luno terukeesa nga tebali wano. So n'olwekyo kirungi nnyo mawulire gazzaamu essuubi. Mweyongere okwetereza. Buli omu ajja kuvaayo. Gyali newankubadde si byangu. Muka bintu bizibu tukimanyi mubi you're living a hard life some of you not all of you but mujja kudda very clearly wano anze mbeera wa Emmanuel okubanga nkutuusaako buli kimu mwebale kutugoberera.